Essuula ya 35. Era nate Eriku n'addamu n'ayogera nti, olowooza ekigambo ekyo y'ensonga yo, oba oyogera nti obutuukirivu bwange businga obwa Katonda? N'okwogera n'oyogera nti kiri kugasa ki, era nti ndifuna magoba ki ge ndiba nago okukira ge nandifunye singa nayonoona? Nze naakuddamu ne banno wamu naawe. Tunuulira eggulu olabe, era tunuulira eggulu erikusinga obugulumivu. Obanga oyonoonye omukola ki? Okusobya kwo bwe kweyongerayongera omukola ki? Bw'oba n'obutuukirivu omuwa ki? Oba aweebwa ki mu mukono gwo? Obubi bwo buyinza okulumya omuntu nga ggwe bw'oli, n'obutuukirivu bwo buyinza okugasa omwana w'omuntu. Olw'okujoogebwa okungi ennyo bakaaba, bakuba enduulu bayambibwe olw'omukono ogw'ab'amaanyi. Naye tewali ayogera nti Katonda omutonzi wange ali ludda wa? Awa ennyimba ekiro, atuyigiriza okusinga ensolo ez'oku nsi, era atuwa amagezi okukira ennyonyi ez'omu bbanga. Bakaabira eyo, naye tewali addamu olw'amalala ag'abantu ababi. Mazima Katonda taawulira ebigambo ebitaliimu, so n'omuyinza w'ebintu byonna tasseeyo mwoyo. Kale aliwulira atya bw'oyogera nti tomulaba? Ensonga eri mu maaso ge, naawe omulindirira. Naye kaakano, kubanga tabonerezza na busungu bwe, so tassaayo nnyo omwoyo eri essukuti, Yobu kyava yasama akamwa ke okwogera ebigambo ebitaliimu, ayongerayongera ebigambo awatali kumanya.